yateeka amateeka buli kifo wahatta ne mu toilet ne kulumbayo ti wano bakolerawo kino wano boogera bwe bati wano ofulumya kugulu bwe kuti wahatta ne bwetuba tugenda kwebaka era ne kulumbayo webaka bwoti wahatta ne bweyagala kudda eri bantu bwe neekubuulira olina kukola bwoti kati eddiini eyagenda ng'eteeka buli tteeka ku bulamu bw'abantu kyobalaba abantu ebakalubirira nnyo buli lwojja n'obagamba kino Allah yakigaana oluvannyuma lw'okuba nti baakiyingiramu nga senga baasooka kumanya busiraamu kyebutegeeza oboolyawo bangi baaliganye ne bagamba titugenda kuyingira busiraamu n'olwekyo twayatunuulira mawudhu ekwatagana ne al imaanu billahi azza wa jalla okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala ow'ekitiibwa ne tugamba okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala kutegeeza ebintu bina ekisooka al imaanu biwujudihi subhanahu wa ta'ala tusooka tulina okukkiriza nti ye Allah subhanahu wa ta'ala waali kyekisooka okukkiriza Allah bw'obeeragala okubeera omukkiriza osooka kukkiriza nti ye Allah waali era bw'otokkiriza nti Allah waali oba tonnaba kubeera nga omukkiriza era obwo bwe bubumbwa twalaba obujulizi bungi obutulaga nti mu bubumbwa bwennyini obubumbwa bwaffe ffennyini butegeeza okubeerawo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ne ahadithi zetwalaba ezikwatagana ku ekyo wakadhalika n'amagezi amalamu twagamba nti al aqlu assalim amagezi amalamu yuthbitu wujuda Allahi subhanahu wa ta'ala nago ganywezaawo nti Allah subhanahu wa ta'ala waali kubanga bino ebitonde byonna ebiri kuno ku nsi tebisobola kubeerawo okugyako nga biriko yabiteekawo nga bwola guno omuzizi tegusobola kubeerawo okugyako nga guliwo yaguteekawo amagezi gokka amalamu gategeeza nti Allah gyali obubumbwa butegeeza nti Allah gyali ekitwa kiraba era ne tunyonyera bulungi era adillatu alaqliya ni Allah yazikolako ishara mu Qur'an naga nti amman khuliku amman Allah jalla wa yaganti am khuliku min ghairi shay'in am humul khaliqun am khuliku min ghairi shay'in am humul khaliqun abaffe batondebwa from nowhere oba bo beetonda eyo aya twajinyonyola am khuliku min ghairi shay'in am humul khaliqun abaffe abantu beetonda bokka nga tewali yabatonda oba batondebwa nga tewali maada mwe bava nga tewali kemiko Allah mwe yabatonda ebyo byonna byonna nga amagezi gagaana nedda abantu basobola kuba nga beetonda bokka ate tebasobola kuba nga batondebwa nga tewali abatonze amagezi ne ganywezaawo nti Allah subhanahu wa ta'ala ye yabatonda wakadhalika buli mutima gwonna omulamu gunywezaawo Allah subhanahu wa ta'ala nti waali ensonga esooka gye twatunuulira nti okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala osooka noonywezaawo nti Allah waali ekyokubiri ekitegeeza okukkiriza Allah al imaanu bi rububiyatihi subhanahu wa ta'ala okukkiriza nti Allah subhanahu wa ta'ala ye khaliku kulli shay ye mutonzi wa buli kintu kyonna buli kyonna ekiriku ku nsi era ye mugabirizi waakyo قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فسيقولون الله وبابوزا أنت أبانتو من يرزقكم من السماء والأرض أنا أبا قبل يقبام قولون موسى amma yamliku as-sam'a wal absar ani afugo okulaba kwaffe n'okuwulira kwaffe ani abituwa ani abiinako obuyinza asalawo okugyako amaaso ani agakuddiza ani asalawo olabe ani asalawo oleme kulaba byonna byonna bajja kugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala nolwekyo twakinyonyola ne tugamba nti bw'omala okukkiriza nti Allah gyali oteeka okukakasa nti buli ekitambula kuno ku nsi ye Allah yakiteekako kitambule ebikolwa byaffe wallahu khalaqakum wama ta'malun Allah yabatonda n'ebikolwa byammwe wata n'ebikolwa byaffe buli kyokola
tosobola kikolo kujjako nga Allah subhanahu wa ta'ala asazeewo kikole. Buli kyonna Allah ye mukama waffe mu buli kyonna, n'olwekyo teka okukkiriza nti Allah yatonda buli ekiri ku nsi. Era eyo enzikiriza tekumala, kubanga n'abakuraisha abashiri ku baali bajiina bwe babuuza nga ani yatonda eggulu n'ensi nga bagamba Allah, ani yatonyesa enkuba nga bagamba Allah. Naye obuzibu bwe bwali ku nzikiriza eyokusatu, okukakasa nti Allah waali, n'okakasa nti Allah yakutonda era yakulabirira, ebyo tebikukakasaako bukiriza nti omaze okubeera omukkiriza. Abadan tebikumala ebyo. Allah jali, Allah jali, ani akuliisa nti Allah, ebyo tebimala okubeera nti oli mukkiriza. Okutuusa nga n'ekyokusatu kitambuliddeko, wahuwa al imanu bil uluhiyya ay bi annahu al ilahu al haqq la sharika lah ay la ma'buda haqqun illa hu subhanahu wa ta'ala. Echoka kasanti Allah jali yekka, Allah yatonyesa enkuba era abantu banyonyola nnyo ekyo. Allah yaliisa, Allah yagaba, Allah yakola kino, Allah yakola kiri, eyenzikiriza yokkate kumala kubeera mukkiriza, okujjako nga n'okusinza ibadaati zonna oyo gw'okakasizza nti waali ye yatutonda yatuliisa nazo gw'ozikolera. Era awo Abaganda n'abalala we bagwa si bonna hakikatan, bwe tuba twogera ku bashiriku Abaganda tetugeza Abaganda bonna, wabula abashiriku bennyini bennyini Abaganda Abasiraamu abashiriku bwe tuba twogera kaabo, bakkiriza nti Allah waali era bakkiriza nti yabaliisa yabanywesa, naye bw'obagamba nti basinze ye yekka ogenda okulaba faidhahum yushirikun yani yabuduna ghairahu maa Allahi subhanahu wa ta'ala. Allah bamusinza naye ate ng'ebbali wa Allah balinawo neki enzikiriza kati abasinga we bagwira. Allah bamukkiriza nti gyali era n'emizikiti ne bajja, n'okusaala ne basaala, n'okusiiba ne basiiba, n'okuwoowa ne bawoowa mu busiraamu, naye bwe bagamba nti ate ebibbo bya lubaale ate yirizi, nabagamba nti golowooza oyinza okubeerawo ku ddiini yokka, eddiini yokka olowooza emala, kati awo wali obuzibu. Allah naye akuuma yeekuumye, obaako ne kwonywerera, kati awo wali obuzibu mu bantu baffe abasinga. Bakkiriza obusiraamu ne babuyingira naye ate bino ne babisigaza, kati awo wali obuzibu. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba lwaki atugaana okusinza biri awamu neye, naga nti dhalika bi anna allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil, kumanga Allah yeyeko wa mazima ate bino abantu bibagala omupaatiikako bamusinze nga nabyo babisinza byo byonna bifu byonna bikyamu bonna bufere, bamusinza Allah tabaraka wa ta'ala mu bukyamu ebbanga libamalanga nebino bakyabiina. Allah atugamba bino tubiveeko kubanga ye yekka owamazima asinzibwa, yekka yasinzibwa mu butuufu. Wa anna ma yad'una min dunihi albatil, bino ate byebasaba ebbali wa Allah tabaraka wa ta'ala bifu era tebiina kyebiyinza kubayamba. Eyenzikiriza niyo twagiraba omulundi oguyise era gye twali tunnyonnyola nti obuzibu bulimu ani asinzibwa, wabula obuzibu tebulimu ani yatonda. Abasinga bonna bakkiriza nti yatonda ye Allah, okubeerayo kwe bangi bakkiriza nti gyali illa qalil min almulhidina, okujjako abatono ennyonnyonnyo, waliwo abatono abawakanyiza dda nti Allah talinayo, abo gye bali abatono. Naye abasinga bakkiriza nti Allah gyali era bakkiriza nti Allah yatonda, naye obuzibu muli ani asinzibwa. Abafe yogokeza nti waali era mulamu era waluberera era yakugabirira, abafe gw'osinza awo obuzibu webuli. Kyobola abannabbi ba Allah tabaraka wa ta'ala bonna baakowolanga bantu kusinza oyo. Nabbi Yusuf alayhi salatu wassalamu ne bwe yali mukomera teyalema kukolerayo daawa
ناقام أنت أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار أبفي وكبير أنه إنبا قطون دبانجي بكير لزام وينو وينكوبا وينو وبقق وينو وابرونغو كشيرونجي قوبير السيفو وبو منتوى سينزا اللهم نقابة واربا ويتي ودي ومسجن إنبا بكما ببابيري باويرزا أباشا ويرزونو ونناميتا abacha welezono ono namuita uyo yasingo kubera safe oba omusajja eyawona nga asavinga ye muntu omu kati Yusuf alayhi salatu wassalam yakola abantu benga abalaga nti okubera ngo ina ebibbo ina rubale ina majini ina mayembe ina ebyalabyo kirizam no muntu asinza Allah omu ani asingo kubera safe okuddamu kwali nti asinza Allah omunolekyo buli lwokkiriza nti Allah waali yatugabira ekyokusatu gwe tulina okusinza yekka ebirala byonna tulina obiva fala yastahiqu ahad an yubad min duni llah aw maa llahi subhanahu wataala tewali akakatibwako omulala kuvunnamira oba kusaba oba kusaba bukuumi oba kusaba buyambi atali Allah subhanahu wataala sawaun ibadat zo mukoledde za mubiri obaza niya za moyo wali abantu nga mathalan atawakkul okwesigamira yesigamira amajini yesigamira rubale oba omulala navunama nokusaddaka nawayo sente ekyo kikolwa kya mubiri owayo sente oba oli okuba nti yesigamira abalongo ibada kebe ya mubiri oba ya niya kasitoji kolera ekitali Allah subhanahu wa ta'ala obero mazeo kubanti ovudde mbakiriza Allah subhanahu wa ta'ala tewali akirizibwa kusinzibwa atali Allah era tewali wala yusharikuhu fi dhalika alhaq ahadun wala yusharikuhu fi dhalika alhaq ahadun tewali yeyo haki yokusinza Allah tewali yo gwetujimogolerako abeko kapati na ikafu na konti Allah tumusinziza mchino na kati nawe tuwala kukano abadan la malakum muqarrab wala nabiyyi mursal kabere kuba malaika abasembeze bokumpe nyone Allah abali okumpi ne Allah ebebitiwa tewali malaika egwana kukole wanawu minanu wa ilibada wadde nabbi ngaba mbibagina nibamusinza nibamusaba nabbi sallallahu alayhi wasallam tasinze kabere nabbi muba nabbi bonna abebitiibwa teri nabbi asinzibwa walidhalika kanat da'watu rusul kulluhum min awwalihim ila akhirihim hiya da'watu ila qawli hi subhanahu wa ta'ala wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun ولذلك كانت دعوة الرسل كلهم دعوة يا بابك بنا وكفى من أولهم إلى آخرهم وكفى كيا سوكا الله يا بابك قولا إليش قامبو لا إله إلا الله ولذلك كانت دعوة الرسل كلهم من أولهم إلى آخرهم دعوة إلى شهادة أن لا إله إلا الله تقول الله أنت وما أرسلنا من قبلك من رسول تيم بقى قطواتما لبيبيه والنبي محمد صلى الله عليه وسلم إلا نوحي إليه وكجا قطوة مستنقى بك أنه لا إله إلا أنا فاعبدون تولي أسينزوا مبتوف وكجا قوي الله نقوم بك أغامب مسينزوي الله ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ababaka bonna Allah yabatumanga mu mubaka mulimulembe gonna Allah yagutumanga mu mubaka alagira abantu basinze Allah omuyekka wajitani buttaguti bewalo kusinza ebirala ebitali Allah emandwa lubale amayembe nebirala awamu nokuba nti yali da'wa yababaka bonna okutuusa ku be Makka bashiriku نيباغانا ولكن أبى ذلك المشركون واتخذوا من دون الله آلهة يعبدون أبشر كبو مكة بس إنك بامل وكتقل التوحيد شاتقيزة
aba dhalika almushrikun abashiriku bangi bagaana wattakhadhu min duni llahi alihatan yaabudunahum erabbo ne beeterawo ebbali wa allah ebirala bye basinza olwokuba bategera nti bwoyingira obusiraamu bira byonna obisuula ate abantu bagambiri lwoyingira obusiraamu osobola okukola obusiraamu nga n'ebirala obiyina baateekawo ebbali wa allah ebisinzibwa ebirala nga babikkirizaamu ma ana allah subhanahu wataala huwa allahi yastahiqu jamii alibadaati amuna okuba nti allah yagwanirwa okubeera nti ibadaati zonna gwe tuzikolera era bino byebaateekawo baali babisaba obuyambi n'obubudamu n'okutaasibwa ne bafuluma min zumurati almuminiina ne bava mu kibinja ky'abakkiriza ekyokuba nti baali bayina ebirala byebasinza kati omuntu bw'omugamba nti obwero ng'olina lubaale n'abalongo n'amajinni neirizi n'omugamba nti buli ibadaati zonna z'okola nfu agamba mwe mwina akajanja lwaki mutta ibadaati z'abantu obuyinza mwabujjawa naye wamu n'ekyo nga naawe waliwo omuntu kyayinza okukola mu busiraamu n'okiramula nti kifu we kennyini ng'omuntu akikoze mu busiraamu n'olamula noga nti aa ekyo kyakoze kiki kifu kati gw'obuyinza babujjawa abawali mubo gye batabufuna kati abawali mubo bamanyi waliwo gyokola nga kitira ddala obusiraamu amuve ku basira abantu seeka mwe temumanyi nkomero y'abantu eneebeera etya mukafuwaza abantu ebyokusonyiwa biri mu mikono gya allah temumanyi allah gwalisonyiwa ekikulu mmwe temulina inswafu temulina hikima abantu mubagoba mu busiraamu la nahnu nukaffiru ma kaffarahu llahu subhanahu wataala wa rasulu fe gwe tuba tugambye nti mukaafu yoyo allah gwe yagamba nti mukaafu nomubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye tusobola kudda ku musiraamu ati allah muna tauhidi etumukafuwaza wabula tumanyi nti olina byolina ebisobola okuba nti ibadaati tezisobola kukkirizibwa nga okyabiina tuusanga obyejjeeko ekisembayo ekitegeeza okukkiriza allah subhanahu wataala al imaanu bi asmaihi wa sifaatihi okukkiriza allah subhanahu wataala ng'okkiriza amannya ge n'ebitendo bye byonna ay ithbaatu ma athbatahu llahu subhanahu wataala linafsihi fi kitaabi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallama min al asmaai wa sifaati ekitegeeza okukkiriza allah ekyokuna oteekwa okukkiriza amannya ga allah n'ebitendo bye subhanahu wataala okukkiriza amannya ga allah n'ebitendo bye kitegeeza ki kitegeeza okunywezaawo buli kyonna allah kyeyenywezaako buli kyonna allah kyagamba nti kikye akikola naawe n'okimunywezaako subhanahu wataala mu bitendo oba mu mannya naye nga tubinywezaawo mu ngeri ki alalwajihi llahiku bihi subhanahu wataala mu mbeera yennyini egwanira allah bwe tugamba nti allah alaba ina amaaso amaaso ge tuba tunywezaawo ku allah gegagagwanira allah mu kitiibwa kye bwe tugamba nti allah alina omukono aba alina omukono ogugwanira allah mu kitiibwa kye tolowooza nti ng'omukono ogugwo abadan tuba tumunywezaawo ebimugwanira min gairi tahrifin wala ta'til nga tetukoze eki nga tetukyusizza mu bitendo bya allah subhanahu wataala kubanga waliwo abaddu mu baddu ba allah tabaraka wataala abali ku nsi kuno nga bw'omugamba nti allah subhanahu wataala aseka agamba la okuseka kwa allah kusiima okuseka kwa allah kusiima nomugamba nti allah tabaraka wataala alina omukono naga ati allah oba omufaananyiza abantu omukono gwa allah kuwatuhu subhanahu gaba maanyi ge si mukono nga guno si mukono
Allah tumunyweza ako sifata liyadi ekitendo ky'omukono naye kimugwanira nga si ng'ejaffe egy'abantu. Aa, tetumufananyize na bitonde bye subhanahu wa ta'ala. Wa min ghayri taqyifin wala tamthil, era nga tugamba mungeri ki era omukono gwa Allah gufaanana gutya? Kyovola Allah subhanahu wa ta'ala yenyweza ako ye tyayina amannya. Walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha, Allah ina amannya amalungi bwe muba mumusaba mugakozese. Olaba Allah bwe yenyweza ako amannya tyayina amannya. Abaffe gali kyenda mumwenda? Aa, si kyenda mumwenda, si kyenda mumwenda gokka, era otujja gendawo mu biki Allah tabaraka wa ta'ala bye yenyweza ako bingi nnyo. Allah asima, Allah aseka, Allah asanyuka, Allah asunguwala, Allah agaba. Ebyo nebyo nabiriko adilla, ebitendo byonna Allah byenywezaako tujabisuma ebitegeeza amannya ga Allah n'ebitendo bye subhanahu wa ta'ala. Allah ayina amannya amalungi. Fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujizawna ma kanu ya'malun. Bemba musaba Allah mumusabise na amanyage, mukozesa amanyage amarunji nga mumusaba subhanahu wa ta'ala. Walahu almathalu al'a'la fi as-samawati wal ard wa huwa al'azizu al-hakim laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Nabi sallallahu alayhi wasallam yakakasa huko Allah sami'u al-basir, Allah awulira atakola ki araba. Sengo mtu akanti senga Allah no yali araba banna, senga Allah mutufu yali awulira, senga Allah yali amanyi. Abantu abagamba n'ugamba nti ataina manyo Katonda gwawe inyama, senga Katonda yali amanyi, gundi Katonda yamusulide tawulo ati Allah ine tawulo ajikoze saachi yali okajisulide omuntu. Abazanyira mumanyaga Allah bebo, singa Katonda yali amanyi gundi yali baitagwa na sente oba tonda mukkiriza oyagala ziwani waba yali tazigwana. Ahum yaqsimuna rahmata rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un. Allah tumunyweza ako buli kitendo kyonna kyeyenyweza ako netu Allah subhanahu wa ta'ala netumutukuza okuva mu buli kyonna ekitagwanira Allah subhanahu wa ta'ala mu bitendo ebinafu ng'okwebaka n'okusumagira. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, Allah tasumagira, Allah tayebaka, Allah takowa, Allah takowa ngabala bagati Allah yakole gulu n'ensi munaku musambu mukaga olwo musambu nawumula. Allah tawumula subhanahu wa ta'ala. Nulesho okukiriza Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza kukiriza ebintu bina ekisooka n'okkiriza al-iman biwujudihi subhanahu wa ta'ala tegukiriza nti wali, ekyokubiri al-imanu birububiyatihi subhanahu wa ta'ala nokakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala yakola ki yatutonda yatonda buli kintu kyonna era yemulabirizi wakyo. Ekyokusatu al-imanu biuluhiyatihi okukiriza nti gwe tusinza oyo eyakola ebyo gwe tusinza nga tolina kitala kyosinza. Ekyokusatu kitegeeza okukiriza Allah. Ekyokuna al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi okukiriza eki amanyaga Allah subhanahu wa ta'ala ne ebitendo bye jalla wa ala biiznillah. Tugenda kukomawo olwaleero ku ekikwata ku al-imanu billahi azza wa jalla tujja okubanga tutandikira omulundi omulala wa illa darsu weneyimiriramu weneegenda mu maaso tujja kuba nga tubabuulira Sheikh Endawula alabika nga Allah yamususizza ajja kutandika okubeera nga atusomesa biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Eddakiika zaffe zisigadde nga bwe nabagamba wiiki ewedde nti baatuwa ebyawongo
bazeba tuwa rubale batongedde bilabo bya rubale bwampadde mabege ya alimu ne fumu tugera dide tanalo tubalage wan mu manyenti bampadde ne fumu waliwo mulage batu waddira ne Sheikh Fadi twamujeyo wa baita batya buloba buloba waliwo na baganda bafabalala nabo bazze we bali wano waliwo yatugambe yiganga mu byali bya kupanga kati bazze nabo benyini we bali wano kati tugenda kumujjayo naye tumusumulule biiznillah tulabe ki ekiri mu ndoomo tere tutya kusumulula bintu naye nga tetunaba kusumulula waliwo ekigambo kyetwagadde okukolako taaliik okuluŋŋamya ekigambo ekyafulumye ng'abantu bakituweereza emirundi n'emirundi nga batugamba ddala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yakkiriza mauledi waliwo ekigambo ekyayogeddwa nti waliwo oli yaleese obujulizi nti imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yanywezaawo amauledi era ekigambo ekyo kyabaddeko omukaddima ogugamba nti ye tawulirangayo kubagaana mauledi yali ayogedde ekigambo ekyo ekya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ono alhafidhu ono asobola okuwa obujulizi ndowooza mu 2017 nze kennyini n'omuziki gwe nalimu ngumanyi ngujjukira baguyita masjidu zaawiyatu almustaghfirina bampereza omusomo nga oli anywezaawo mauled ng'asitadala n'ebigambo ebya Sakhawi ne Nawawi ne Ibn Kathir ne Ibn Hajar al-Haytami n'ebigambo bya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ebyo ne tukola omusomo mulamba wakati w'essaawa 10 omwenda ne 10 omusomo ogwo twali ku musomo ogwo nga gunnyonnyola ebigambo bya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah n'okwongera okuluŋŋamya ebigambo byabali bye baayogera byali bitegeeza ki. Omusomo ogwo teguliyo tegwatambula oyina ne guwaguweerezaako era bye yakuddamu yagamba nti wadde yakoona munaka byayogedde bituufu naye ffe tujja kuvako ki. Oyo mubuuzo oyo musomo waiguli kati omuntu okubeera nti gwe towulidde kintu oba tokirabangako tekitegeeza nti tekiriiyo n'olwekyo wayinza okubeerawo nti waliwo alikusuulu mu ngeri y'okukola ki eyo okunoonya amaalumaati kyotowulidde oba kyotolabangako tekitegeeza nti tekiriiyo aga ebigambo bya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah twabyogerako dda era nitulambulula kikye bitegeeza n'olwekyo ebigambo ebyayogeddwa ku Sheikh Islam Ibn Taymiyyah nti binywezaawo nti sheikhe oli kadi yutawaham oli ayinza okulowooza nti Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ddala akkiririza mauledi era yagakola ki yaganywezaawo naye twagala tunnyonnyole wano ebigambo bya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tubinnyonnyole byali bitegeeza ki ebyebigambo era mu kunnyonnyola kuno waliwo abamanyi ekigambo kibatera okwogera ne Sheikh Islam Ibn Taymiyyah Ahmad Ibn Abdul Halim yakyogera yagamba abantu abalwanyisa amazima ebiseera ebisinga kye baleetanga obujulizi kyennyini kibeeramu obujulizi ate obuzzaayo n'okulaga obufu bwekyo kyabadde ayogera amakulu bw'ayita aya yennyini aya gyetegereze ojja kusanga erimu obujulizi obumenyawo kyayogedde kati ni wano twagala tuteeke mu nkola kaida eyo tulabe ddala kaida eyo ekola nti omuntu asobola okuleeta ekintu ng'ate kyennyini kyekirimu era obujulizi obulaga obufu bw'ekintu kyayogera twagala kaida tugirabe wano nti oba ddala ntuufu nga tukozesa ebigambo bino byennyini ekirala ebigambo ebyo byabaddemu era kyebayita omuntu webadde asomesera ng'agamba nti abantu tulina okubeera ne al amanatu al ilmiya okubeera ne amaana ng'otuusa irimu kati ate mu kikolwa ekyakoleddwa kyennyini kinywezaawo okuba nti ye yennyini yabadde tayina al amanatu al ilmiya lwaki kubanga yaggyewo kapaati kokka kayagala ebirala n'abirekawo olw'okuyisaawo okunywezaawo ye byayagala ekiraga nti amanatu lilmiya ye kenyini tagiyina kubanga kibayita amanatu lilmiya mulimu tawthiqu lmaalumaati
n'okuteeka ebigambo ku bannannyini byo n'okunnyonnyola ekituufu kyennyini. Naye gwe bw'oggyayo akantu koyagala kokka kadi utawaham nti sheikh yanywezaawo mauledi. N'olwekyo twagadde ebigambo bya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah tubannyonnyole wano yali ategeeza ki, era tugenda kusoma mu kitabo kyennyini muganda waffe kye yagambye iktibau asirat al mustaqim kya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah bila shakka kya Sheikh al Islam Ibn Taymiyyah. Ebigambo ebyo weebiri. Kasabe Sheikh atusomere ebigambo bino tubikoleko taaliiki tubimaleyo ffe tubimaleyo bumazi kale. Kubanga ye yasomye n'akomawo kayagala, olwayisizaawo kayagala n'akomaawo, ate n'agamba abantu mubeere ni amanatul ilmiya, ate yena atagikola. Kati ffe tubimaleyo bumazi, tulabe Sheikh kye yali agamba. Naam, kubanga Sheikh. يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم، كما قدمته لك أنه يحسن من بعض الناس ما يستقبح من المؤمن المسدد. ولهذا قيل للإمام أحمد عن بعض الأمراء إنه أنفق على مصحف 1000 دينار ونحو ذلك، فقال دعه فهذا افضل ما انفق فيه الذهب او كما قال. نعم، جزاك الله خيرا. شيخ ابيغامبو يا شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله تعالى يا جامع فتعظيم المولد وكغرمزا مزار النبي واتخاذه موسما نوكجفولا تشي سيزوني قد يفعله بعض الناس ابانتو هافامو basobola okikola olidde. Wayakunu lahu fihi ajrun azim, era naafunamu empeera ennene. Lihusni qasdihi, olw'obulungi bw'ekigendererwa kye. Wa taazimihi lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, n'olw'okugulumiza kwe nabbi sallallahu alaihi wasallama. Awo yakomye. Era wenawe kyowuliramu awo kyotegeera nti sheikha anywezezzaawo okukola ki, okukola amawuledi, era n'anywezaawo nti kulimu empeera ki, awo we yakomye. Sheikh n'agamba kama qaddamtuhu laka annahu yuhsin min ba'dhi nnas ma yustaqbah min almu'min almusaddid. Lwaki Sheikh yagamba nti kama qaddamtuhu laka, nga bwe nakulembeza okunnyonnyola. Sheikh yali mukulembera okunnyonnyola bye yasooka okwogerako, yali atimyetimye emiteeko gy'abantu ng'agamba nti waliwo abantu abamu mathala ng'olw'obubi bwe waliwo kyayinza okukola n'omuddiramu, olw'obubi bwe oba omumanyi n'atali mumanyi, nga waliwo kyoyinza okukkiriza atali mumanyi ate omumanyi n'okola ki, n'okimugaana kyakolako nti abantu basobola wanaakola ishara nti abantu balimu emiteeko. Kyagamba kama qaddamtuhu laka, nga bwe nakikulembeza okikulirako ishara. Kubanga abantu abamu baawukana, balina amadaala ga njawulo, waliwo ayinza okukola ekintu naye ng'olaba obubi bwe, ate oyo bw'akola ekyo ogamba yadde yaddeko, naye nga bw'abeera mulala toyinza mukkiriza kukola ki, kukola kikolwa ekyo. N'agamba nti annahu yuhsinu min ba'dhi nnas, abantu abamu osobola omumuddiramu n'ogamba ekyo kirungi. Ma yustaqbahu min almu'mini almusaddid, ekintu kyoyinza okugamba omukkiriza omunywevu ku ddiini ye nti ekyo kibi nnyo tebakikola, naye omuntu omulala ye n'okola ki, n'omuddiramu. Naye nga bw'olaba omukkiriza owa bulijjo omutya Allah munnaddiini ali ku manihaji entuufu, ng'omugamba ekyo ekikolwa kibi nnyo tebakikola. Walihatha n'aleeta obujulizi ye yenyeka gatuwa ekyokulabirako. Walihatha qiila liimaami ahmad, bagamba imaamu ahmad an badi lumarai, nga bamubuulira omu ku bakulembeze, waliwo omu ku bakulembeze, innahu anfaqa ala mushafin 1000 dinar, nti atadde mu Qur'ani dinaali 10. Qur'ani mu kugipulintinga, okugiteekako amaliba, okugizayana, okugiteekako decoration. Ne bamugamba nti waliwo omukulembeze mbakulembeze, ne bamumubuulira atadde mu Qur'ani dinaali 10, zali sente nyingi. Wanahwa dhalika,
nechifanana bwekityo. Faqala Imam Ahmad kiba asaba amuganti mukulembeze yakoze ekyo olwokuba amanya abakulembeze ebiseera ebisinga ebikolobero bye bakola ne ssente zaabwe gye zoonoonekera bwe bamugamba nti ono azitadde mu kudikolatinga Quran yagamba dauhu oyo mumuleke fahadha afdalu ma anfaqa fihi dhahab oyo kyekyo kyekyo kyasinze okuba ekirungi mu bye yali ataddemu ssente kwoyo ekyo kyekyo kyasinze okuba ekirungi mu bye yali akoze eki au kama kala obanga bwe yagamba ma anna madhhabahu awamu n'okubanga amazhabu ga Imamu Ahmad gennyini gagamba gatya ما أن مذهبه وأمن أكبر مذهب إمام أحمد أن زحرفة المصاحف أكون دا قرآني وكذلك نيمزكتي اكتكم مكروهة أوه شريح كتاموا أتي مكروه بيوغروا عند السلق ببا شبا حرام إمام أحمد يريد ما يبنون إلا مذهبه نغا قتم ونغا تكيز أكون دا قرآني وجيتك كيف فانا نيمزكتي نغا قمبا كتاموا nejjukira bwe bamugamba nti wali mukulembeze oli abonona sente abakyamu yakoze ekyo yagamba nti aa oyo kyekikyasinze okuba ekirungi mbe yali akoze eki bye yali atadde mu sente fahaula ولي الشيخ واغامبا بيقولوا النبي شاري مكتوبا الصلاه المستقيمه وباسوميو بجوليزو بنيوزا وماكي اما وريدي الشيخ يغان تفها اولاي ابا بكولمبزي بكابكا نابا كولمبزي باي باتوبا مرا ان لم يفعل هذا وباتا كوزيتشو قال كوتيكا سنتزي مكيلمو اشيكوا ساكو الدين غا قران وعلا اعتاض الفساد الذي لا صلاح فيه بكتابيتشو sente zaato olwagendo zikozesa mu bibi ebinene nnyo ebitaliimu wadde akalungi mithla ayunfiqaha ng'okubeera nga sente zaziteeka fi kutubi min kutubi lfujuri mu kuprinting ebitabo mu bitabo ebisaasaanya obunoni oba ekitegera kyagamba Bashir aganti kati oyo ate bw'ataziteekaawo bw'otomuleka nti artist kale decorating Qurani wadde kikizibwa ogira obeerakaawo kale ogira oprintinga Qurani ng'oziteekako amazaharafa bw'otomugambe kyagenda kukuba ebitabo ebirala ebyonone fe bamugambe fe tukubisa kyanyimba kyaki akube kakutubi l asmari wal ashaari wa hikmat faris ng'ebino ebitabo ebyennyimba n'ebyaki n'ebyaki amakulu ye bw'otomuleka ataawo ajja kukozesa ssente ze mu bibi ebiyitirivu kyova omugamba nti kale awo walungiko binisibati anta awamu kugwe kati abamanyi bagenda maaso n'okunyonyola ekigambo era ekya sheikh islam mutaimi yekyo ono swahib swaidul fawaid naye yayongera okunyonyola ekigambo ekyo n'agamba sheikh somawo tule لكلا قال رحمه الله شيخ أجمعتي هذا ما أنه قد يمدح بعض الملوك أبا كلهم بزعم تصبروك بسوت سوتكو أو السلاطين لأعمال يقومون بها قبائنهم من مجب كوزي يتبى سوتة أباشي قنا مس أرجلك أباشي أبا كلهم بزه تصبروك بوك بسوت سوتة يوكو kumulimu gwe baba bakoze hiya madhmumatun law fa'alaha ghayruhum naye nga guvumirirwa mu binyogo omulimu senga aba mulala nga yagukoze oba mukitegeera qala agamba nti wal bid'atu ne bid'ati zemuwulira bid'a oba bid'a emu bweti oba mpitirivu kad yafaluha jahalatu lmuluki oba mbavundule ntya abakulembeze abatalina kye bamanyi bo basobola ozikola ki
jahalatul muluki mchuwide abakule mbeza abachi umulahizu gamba abachi abakule mbeza abamu abubimu gamba baso mula bokura amachi ama uledi wabidia bihusni kasdi nienga ya alaba chigendiru wachi chichi قال فيثابون على قصدهم الحسن وإن كان ما فعلوه بدعة يجب النهي عنها. أجمع أنت فيثابون على قصدهم الحسن. أبو بول نتبدلهم نتبغى أنت قوين بيروج فني. ورني يا وكاري نونجي. إني النونجي يموه سين بيرا نسي بدعة جاكورا. وبش تقدر. أجمع وإن كان ما فعلوه نوان كبدي شو تابا كوزي بدعة bube irabu zure unene nyomu dini yajibu nahi anha yajibu anahyo anha ngachika katabu liyomoku bila angazize chechikorwa uwezi tekede umukule mbeza sabulo kore chindu no mkati eni ya joba dina yo kare esobulo kumanti nunji mpera gozifunyo renia ne inga botula ba musidamu wabuli joya koze bidi ayo tumu gamba ntechocho koze chichi chichamu elano nafunye mpera ya niya siya bid'a yagenda maso nanyini swaidul fawaid na agamba nti awaddako shekhe wala fahatta law furida anna al-imam ibn kathir athna ala al-malik alladhi ihtafala bil mawlid falima yatadammanuhu dhalika min ta'zim an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam وهذا قليل في الملوك فحسن من هذا الوجه الثناء به على ذلك الملك وإن كان قد يستقبح من المؤمن المسدد مع أن هذا لا يعني إقرار الإيمان بكثير بدعة المولد بل ثناؤه كان على حسن قصد الملك لا على بدعة المولد شيخ أغامب رحمه الله ونياليتنا يا ابن كثير ناغام أنت فحتى لو فرضه نبي تكيري زكالي ونجوغل نيانك أن الإمام ابن كثير ونغيزك إمام كثير كباب ونيا باليتا ونو ناغام أنت أثنى على الملك على يا سوتا ملك ونو كبكا الذي احتفل بالمولد يقول مولد agamba nti echo falima yatadhammanuhu dhalika min ta'zimi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mahabbati wa hadha qalilun min al-muluk olokuba nti mbo kino kiyakola kyali mugulumiza mbaka sallallahu alayhi wasallam yagamba naye ekyaba kikola mbaka baka era mbakulembeze batini naga nti wa inkana ni wankuba dere echo chenyini قد يستقبح من المؤمن المسدد ومكر ذا سغدو واغول جو تومغامبي تشكورا تشي تشام ما ان هذا اوام نوكبيتو ود اسوسيو كباكا كباكوزي لا يعني اقرار الامام ابن كثير ببدعه المولد تكتغي زامبو امام يا نيوزاو بدعه يا مولد تشي انت جيري اغامبا بل ثناؤه على بل ثناؤه كان على حسن قصدي okusuuta kuno kwali kuba nti ekigendererwa kyali kirungi naye okusuuta tekwali kyasuuta bid'a eya mawuledi awamu n'okuba nti bano abaginywezaawo obasiŋŋaananga sunna endala ez'omubaka sallallahu alaihi wasallama tebakola ki tebazikola tusomewo naawo oba tunaagendawo olulalaawo tukoonewo katono ako kalonji nyo alladhi yurja lahum almathuba ako shekha ganti awam necho abobosinga nanga bafayo nyo kujajjatta mauledi oreni yazawe nunji awam necho ekisubirwa nti basobola okufuna empera awa ajewe choko okakasa nti bafuna empera ne niye nunji aga ma yurja kisubirwa busubirwa nti basobola okufuna empera lwaki
Obaji tegede. Nechi empira kati achikubie mwe bituli. Eze niye nungi. Yobida. Tebaji suta niye niye nungi. Kati jaganti. Ma yuruja lahum minal mathuba. Awo mneche chisubi uranti basu mwuro kufune empira. Abo basi ngana aga. Agambata. طيب شيخ أغامبي أومن إيشو مبفونزي أبابا غامبان تبفايو نيو وكو جاجتا بدعاتي زبيريو أما ولدي غابيريو نيبدالا وجابا سنغان تولوكو بابا غامبان نيازاو النونج وجابا سنغان نغا سنة زنباك محمد صلى الله عليه وسلم مبتي ديفوز تبازي تيكا مونخولا زنة بازي سورة دا مغلوكا نبفانا نكون غومونتو أبيران القرآن ناجي تيكاو Nenga asimula kubusimu zika fufu. Tasoma virimu. Oba kari nga asoma. Nenga teyebu uriria na virimu. Oba ngo umuntu wa undo muziki. Nekujira guti. Oba emisara. Nenga takulati. Nechiveranti. Okuteka woku mushafu. Okudekorating muziki. Nekuvira murungi yunga tasara. Sajada umusara nagula yunga tasara. Nga vyona. Bifu uro murimu wakubanti mchi. Mufu. Nolecho mbufunze, ekigambo cha Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, waliwe erabino yabire etamutwe, ogwo kuvumirira ayadi zebateekawo eziri bid'a. Mwemuli omutwe gwa bino, byonnyonyola. Muyaletera ebyo ebigambo, okuvumirira bid'ati ne ayadi, emikolo egy'okujaguza gyebateekawo egiri mu butada. Nolecho, ekigambo cha Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, lil muta'ammil, eri omuntu awaayo obwongo kutegera. Sheikh yali ayogera ku kabaka nti abakulembeze bono na sente mu bintu ebiki ebiyitirivu kati ye bwaleeta mwake niya nti ye kakola amawuledi olw'enniya ennungi asobola okusasula olw'enniya n'esirwa bidia ya mawuledi era nga bwe tulaba musiraamu mulala wa bulijjo nga yawakikoze ye tumukolaki tumugamba nti kyokoze kiki kifu Kakati wano nze njiga ebintu bibiri ekisooka okujja kongo otugamba wano waliwo ekigambe agaye jahalatul muluki abakulembeza abaki abatayina kibamanyi ababuyabuya bo baba bakoze ekintu osobola obata naye bwaba mulala ng'ogamba nti ki tekikolwa ekyo kyabuwemu kakati okujja kongo otugamba Nti abantu betuhagala okutaba kole mauledi bateko kuba n'ebitendo bibiri ekisooka bakulembeze ekisooka nga bakulembeze bono na sente zaabwe mu birala ebi byennyo ng'ebitabo by'ennyimba neki kati abo yaddeko kubo oba kitegedde nga bono na sente zaabwe mu bintu ebi byennyo bakulembeze bayogera ko Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ekyo kubiri nga bayina ekitendo ekyabuki ekyobuki nga bayina ekitendo ekya jahalatul muluki nga baki wa illo muslimu ayagala okwekwata ku ddiini ye yetumugamba nti ekyo kikola tebakola ki era kibi Ani ali wano nga yonona senteze mu bikyamu ennyo ekyokubiri nga mujega nga ali wano tumuteeke ekyokusatu nga mukulembeze bitendo bisatu ayonona sente mu bibi ennyo ekyokubiri mujega ekyokusatu mukulembeze ali mbitendo bisatu bwoba woli wano jangu kwefatu weiyo nga eri khaswa nga ye yawulidde ggwe oba kitegedde
bwingenda kuwa fatwa yiyo gwe gweka si abano bonna bano banywevu kudi eyabano ndala neyiyo ndala katwagala gwe tayib nolecho ekigambo kya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kyabalete kinyweza umauledi yatujja kubaita ebigambo bibinji nnyo nga twabikunganyiza byonna neche kitabo neba tubatusaze kusoma kitabo ekyo ekyo kyokka ekitabo kikumalira okutegeera Sheikh noga subhanallah ono omusajja yali tayagala bid'a awamu n'okubanga waliwo omudasaba ogwayogeddwa nti nga bwe mumanyi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah omulungi mu aqida naye yayogera kino ogwo ekyo kigambo si kirungi ekirungi kyalibadde kiri nga bwe mumanyi Sheikh Islam alwanyise nnyo bid'ati kati n'olwetaama uledi akyalibadde waliwo omunasaba ebyo biriko waggulu naye ogamba Sheikh Islam Ibn Taymiyyah omunywevu ennyo mu aqida ati n'oleta mauledi omunasaba si mulungi gamba omunywevu ennyo mu kulwanyisa bid'a omunywevu ennyo ku sunna kati n'oleta mauledi awo kiba kirina omunasaba omutonotono so ekigambo kya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah temwalimu kunywezaawo mauledi wabula mwabuzeemu amanatul ilmiyya okunnyonnyola bye yali annyonnyola Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kyabantu baawukana abantu bakola ki balimu amadaala era yabyongera mu maaso mu kitabu mwennyini bantu balimu amadaala iqtidaa'u siraati lmustaqima mukhalafati ashaabi ljahim nerinnya lyennyini likwewuunyisa bwe bwoba oyagala okwekwata ku kkuba eggolokofu olina kwawukana n'abantu bamuliro kitegeeza omu ayogereramu emiteeko eki kati sekati yakoze amanatu ilmiyya ye yayogeddeko omuteeko ogwo ate n'agamba nti bakola bubi bo boogerako ekyabwe kyokka ebirala tebabyogera naye kennyini kye yakoze yayogeddeko omuteeko ogwo ogunywezaawo kapati kokka kanywezaawo amawulidde ke yayogedde n'akoma ekikulaga nti amanatu ilmiyya yabuzeemu era ekirala kano mujjanako kukaawula kwakaka ngeje mu bukutula mmwe waliwo ekigambo era ekyayogeddwa nti ekyo omusiraamu mutufu yakyogedde yadde agambaazi hakikata yabadde agambaazi aga nti ogamba otya abantu nti ngenda bafiirako ku nsonga z'eddiini olw'okuba nagamba nti nze n'abashiriku ekinaatwawula malakul mauti kati yagambye bwati ogamba otya nti ogenda kufiira ku bantu ku nsonga z'eddiini okuddamu kwe kuno kwangu nnyo nako ekisooka era yayongeddeko n'ekirala n'agamba nti yekyalabye abasiraamu be Uganda oli atuula mu bantu n'asomesa ng'ekigendererwa kye kutaasa madhhabu ge ayagala kwogera kisanyusa bantu kye baagala okuwulira kyayogera era bwadda wabbali n'agamba nti mwalabye kye nnabakoze ekisooka attala al ghaiba amanye ebyekwesa emitima gy'abantu nti oyo bwedda ayogera kusanyusa bali ekyokubiri yali alabyeko omuntu azze wabbali naga nti mulabye kyembakoze awo aba atemeredde ngaera obulimba obulaabwe bugize bweyoleka obulala tubulina ku masimu ne fataawe ez'obulimba neki bwe tunaaba twagadde okutuuka yeyo tujja bireeta nga tuteekeka eddoboozi tukoleko taaliiki ebirala mukole taaliiki mmwe nga simu walimu yakoze obulimba taib omusajja atugaana agamba bwe wali mwewale attarafuu mwewale tazkiyata nafsi okwetukuza ate ye n'akola ekyobulimba ekyawukana n'ekyayogedde ye yagambye mwewale okwetukuza mwewale okwesitula kati ate ye mubigambo bye yagambye nti bw'oba osomesa abantu bawenga ebigambo bibiri nga nze bwenkola nze mundaba mu fataawa zange nga nsomesa nali mbawaddeko ekigambo ekimu mbaweebi kati oli ne yeeronderako eyo tazikiya waliyo tazikiya esinga eyo yessebo bariu min dhalika yessebo ali wala nnyo n'ebiri ebikolebwa abalala abajiga ye abaweebiki awamu nekyo nga waliwo ebigambo ebimu byetulina nga yayogerako kimu naye yagambye nti ye abawa bimeka ekyokubiri awo tujja gendawo abaffe mufti ne mustafti mubaabu eyo baabuli mufti wala mustafti oba qaadhi oba faqihu oba muhadithi oba basomesa kyatteeka ku ye basomesezaamu okubawa ebigambo bibiri oba ebisatu oba okubawa khilaafu yonna nga bweri masala kyatteeka ku ye oba si kyatteeka waila wabawo khalalu nawo nti buli wensomesa nina okubawa ebigambo byonna oba mufti oli asobola okugende wa mufti we n'amubuuza n'amugamba kino kyekigambo era kyekituufu kolera oku nga tamuwadde wadde aya wadde hadithi abaffe nteeka buli wensomesa njogera amasala gonna awo tujja gendawo mu maaso wabula kyenjagadde
chechigambo chovulaba oli yagamba nti la tanya an khulqin wa taati ya mithlahu arun alayka idha fa'alta azima togana nga abantu omuze ategwe no gukola kabaka mogo nnyo kugwe bo gukola era kiba kinene nnyo ogana tarafu ategwe no kola tarafu ogamba babere amana to ilmiya ategwe no tojikola Eshirala bugamba abantu sekagundi yagamba bwati ne sekagundi yagamba bwati nawulide nomulana agamba bwati nomulana agamba bwati nawulide nomulanga agamba bwati ngebyo byogamba buzzo okusomesa guwetegese ekicho zobagamba ekicho kubanga byonna nawulide gundi ngagamba nempuya nomulanga agamba nempuya guwetegese ekicho zokusomesa nolecho wali muyagambye ekigambo ngategeza nze mbunno ogamba otatu ja kufira ku bantu ku nsonga z'eddiini neerabira Chichi kwenjogeredde nsonga chiko nayogerere ekyo nsonga za akida ninga ntinze nabashiriku malakul maut abashiriku okubewerera iyo sunna ya bannabbi okwewerera kiriko obujulizi Ibrahim yachikola watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudibirin wallahi ngenda ku destroying amasanamu gamwe wonawe munasese tukako ne muba wegali okusikwera ngenda gafira kungenda ga destroying tayawera ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagan umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu wa fi riwaya hatta yashhadu an la ilaha illa Allah okusikwera nabiyagati nalagirwa okurwanyisa abantu okutusa nga bamazo okugamba nti la ilaha illa Allah abamanya hatta mulime warabu tufidu al-ghaya ekimujja kukubalwanyisa bamara kola ki Awamu necho nga nabiyari achi maitu buna tibajia kukiriza. Necho ya chogira. Ndayido kubafira ko. Okutusa nga mmaze kuleta shahada. Okusiku wera kunsonga za dini. Abu Bakari. Wallahi. La ukatilanna man farraka. Baina salati wa zaka. Okusiku wera. Wallahi. Nja kurwanyi so muntu yenna. Anaya ula wakati wachi. Hatta. Ya tutangu hatta. La umanauni ikala. La kanu ya. يعدونه على احد رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعه وليني بانا ناركايو اقال اقال بچفنرمو اكيانا وليني بچفنرمو مغوا وليني بانا ناركايو مغوا مبوزي ناجيران تريم مغوا كمني بانا نبيا غولي تانغا نجاكمور وانيسا ورو غولي كاي انا سب النظر نبا صحابة بلا بانجي باوي لانغا ماسوغا نبي ونسونغا زا ديني باوي لانغا كونسونغا زاكي Atuli wagama wewele loti ya mantu kusonga ze dini. Ngatebu ina agamba banabibe wewele la kusonga ze dini. Walaba anga wali wo. Aha, sinja ukana. Wali wo bulema. Wali wo bulema. Hava woko wo bulema. Mu itilaa finnusos. Wabila woko buzi wako. Kumanga nasu chenye zao. Okujako inzo gani wadio ugamba abantu mbe katinga abasazi wanti mwino kusala ngenda bafirako au inzo gambi wako naye omuntu ali kubana ba waka bacharabe naga wallahi je bafirako pali munasala tusubula mugana abaina ko bukulembeza abaina ko saifara lolo chimo songa zedi ntukizibwa okuwera nebyala binji shekho omu yagambi nti buli lobo olwanirira ekifu oyogera ebigambo binji echo shekho omu yachogede shekho wa yagambi buli lobo olwanirira ekifu oyogera ebigambo binji yayongeddeko nti n'ensobizo era okola nyingi ensobi nyingi ezize zikolebwa bwe tunaba twagadde egendayo biiznillahi tabaraka wataala tujja gendayo inshaallah nolwekyo twagadde tusooke tuddemuko obutonotono ekigambo kya Sheikh Islam Ntamiya kyali tekinywezawo mauledi wabula yali avumirira na buvumirizi era ng'akubiza abasiraamu abeyanywevu ku ddiini baleme kwetantala bidia ya mauledi wakadhalika ne ekigambo ekyokunyonyolera ku ddiini n'okulayira ku akida nabagamba no juzi nti abantu abalwanyisa amazima ekizibu kyabwe addira qadiyya eri khaasa naleeta adillatu al'amma naztandika ziteka kuno yatuganye kino yatuganye kino yenga qadiyya yabadde khaasa oli alayidde ku bashiriku kati guno kiza abasiraamu bafiira kota abasaazo bafiira kota olaba adillatu al'amma zatuza ku qadiyya tu eriki khaasa awali wa khalal ya akhi bila shakka nolecho bidin la tabaraka wa taala ku aqida fi najd li nuqsum ensonge sobulo kubera nga yeyawudde nze kwenda yiridde
kati mkamba wecho kulabila kwa wallahi hakika tangachari chibadeo wade shekhe ya chogele lawan kamba wecho kulabila kumtekeleche mbade njogela na ngenda kuwa wabiyo kulabila kubibili shekhe umu ya biyogela na vumi lile mpombo ezaba shiriku eziteke wamu edagala sibwe chiri kati shekhe umu la hina jena agamba uvumi lile mpombo mpombo za kusinga obukuru mpombo za kusanga u wali wu hoteli wachi msese nduza mmanyi nze sibwe mbade ya kuruma njaga nabawa cha kulabila kwa wali wu hoteli bajita ruombo gundi gundi ruombo gundi gundi ruombo gundi nenga ze chenjo gela kwa chilara katateji na achibunya ochilaba au wali obuzibu wakadhali kirena vumi ya nengamba na gamba nti wali wa walimu nga bamba li kanzu ngazi nezafe theni nyinga bakurebi kurebi echirogo ngoku zikendiga ukuzoo chavichi njogera kubantu banja uro kateroli omuntu ati na achibunya buli ayamba li kanzu nze sogedde kubuli ayamba lachi wali wobe njogera kabali kanzu nolecho sagadde kumuradde oyo kubanga simuradde hakikata simuradde ye era simuradde era sigenda muradde wabula mbadde nya rabba wa mithal mutegere simuradde nensonga za irashi nagano kumuddamu era sisubira kumuddamu jasi mbadde nya rabba wa mithal mutegere so aqida wallahi tulibetege fo kufira kuchine ensonga senga bali mbonna bali bategedde obukuru bwa aqida fenna twali umuze ebirala ebyo okusomesa ebisomesa aqida kubanga kwe kwali okuwona kw'abantu abantu nibati nabasomesa swala nokusaddaka nokuwowa nokutaba kyala ng'enzikiriza yaabwe ekyali nfu bagenda kuwunzika nga bali muliro naye ng'ate singa twabasomesa enzikiriza ne tubawonya omuliro ebirala byonna ne bwe byali baddemu obumogo obutonotono obaoliawo Allah yali basonyi wallahi mulimu gwa buli musiraamu gyali obutazimbulula aqida bwewulira omuntu asomesa aqida ziniwe ndaba muntu juzi nasanza omusiraamu nga ali kuhaamu asomesa aqida wallahi nawalizidwa nenzijawe nesene nga wekamwe kusendeza ekiwalimu webale kusomesa aqida wali okuwona abaganda baffe betuli nabo betusala nabo mumizikiti bakadde baffe bamama baffe wallahi baina masabu baina irizi, baina rubali, baina ibigali. Ebintu byonna babirina. Sasa nikalete ebintu, seka lete ebintu babirabe. Waliwo ne Muislamu wano. Waliwo Muislamu wano. Eyazze kakajja ayogere. Seka. Mpu Muislamu ajja ayogere wana. Akaboko oyo we kali mu motoka. Aliwo ginda ku motoka yange mu bodi. Ojjemu akaboko. Okatya? Obo katya nyini ko wali. Guno musomo mulala sebo kati muna tusonywa aba kamera kati tugenza ku musomo mulala wali wone rubali gwe bampa ke fumu naye wali naye naye tukina musumulula bampa ne fumu era aba kamera muganiti mwali mbamu wadde fumu wali wo rubali we fumu ebintu ebyo wallahi kambabulire ne kino nolude nga kibagamba ebintu bino bulwe tubireta ne tubiraga abantu seka sebiri wali era aba wali mwata abatuvimirira era nga boba lwoza tulwanyisa buwangwa na baganda nedda wallahi wabula kyenyinza okutegeeza okuva lwe twatandika okuleeta ebintu bino mu kamera ati si byonna ntubireeta naye okuva lwe twatandika obireeta results wallahi ze tufunye empitirimu singa tetwabireeta mu kamera abantu kubira bali baali bugumye batya naye omuntu agenda okubira nti tewali buzibu yangu wana yangu wakosebo nuli ya jio esati ya buru sembe salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mpozi abadu wa Allah abali ya mafumidide cha kamera chiyamba katinga fekusaidia fe oluvannyuma lw'okuyitibwa mukwano gwaffe netwatuuseeyo netwasanzeeyo byabadde maloboozi netwasanzeeyo wallahi byabadde birala naye obuvumu we twabujje billa Sheikh Adam bwe yajja ku kamera n'atulaga waliwo ekintu oba kirwa bino bimajjeno mufamili bamukuba famili zammwe unuyo bano bananye kibbo leta ekibbo kyabwe njagala kulaba kuwaliwo ekintu ekya raundi ekintu ekyo teka wano tulabe yakikwata
mukami ranga mulaba nachikwata nachambala waliwo video waliweno mutawana kukwetagisa nyo lokuba nti nalaba video ebyali mu video champa do mvumo ne baganda bange binabadde nabo Hasani yoyo ato yoyo mulongo yinyini buno yoyo mulongo gubasiba omulaba no mulongo wuyo so ne tukolachi ne tujjawo ebintu ebyo ero lwamaze ne tukubira sheikh ni idea jatu wali natugamba nti ebintu ebyo abantu abamu we balaba video baloza mpange so nitusala tujje tukakasa abantu nti ebintu bino tebiina makulu era tebiina maani yenna akyabitambulirako adeli Allah mulungamye adeli Allah kuba tebiina makulu temuli sente mubira mu sente sente zalizo nageza ako okubala sente ezo omukulu yasalawo zinzi jako omukulu ono nyonyole bya sente sente zali zangu kati zina gena musawo mashallah kana ziwawa kwao nenga zali zangu kati abadayagala sente munote muli mi ali wasterekirango bantandi kwao babikine Muslimu yanga atebine ebyabano ndoza yirubale balonga abagaggenye kubanya nga mwali mu mitwaro abiri oba mu meka era tubazile tano mwali ejovanye ne mudani mukati kubanga uno mwali mumbu mpitirivu ah olaba gundi shukrani yo kwate ku rubale bagamba mutokwasa ku bantu nga tubagambye bagambe audhu bi kalimati la itamati mishali makala in the case baji wadde seka eno twaji jeburoba jo ejo buloba ne Sheikh Fadi ono kutwabadde nani ne Hasani eto tuna manya bimu mune mese wale huyo rubala tukuma aka mese ya kokula no kukula muri mu rugoye no rugoye ruri ekibuye na rugaba muri mu ekikoyi obali wana akitwala mutule wansi muri mu ekikoyi kamba kaganda mono no sente zina okubamu sent etubaye ku sent matleta ogamba wodi kalimati la itamati misharri ma khalaqa oya tugamba aliyo machesto kwa so tyambantu ebintu atobagambye kugamba wodi kalimati la itamati misharri ma yeisa yeita mukubulirira nenga ate arudde nga atulumba mu da'wa ya fibanga dene insha Allah ni Allah mwajatu we niya tumufunire yakadde sent wodi endala sent daba ne message azi bi sente sumula nse kola bi sente rubali ne message asa yaruwa asa gino ite fumu ya jibali muku ite fumu vampa de fumu ri rubali ya gende la ke fumu gino ite fumu ya sumula asa yaruwa asa yaruwa ite fumu gino ite fumu na vampa de ne fumu akankana takankana na asa ni tuwanye na ah no kale biwano biwumbi ebyo nabyo nonese bino nyini byo bachino chichi reka fadi oyo musika wange mukocha rubale seka fadi oyo ah seke yo kesi na yo teka wali wali wo bino bino atena byo bidala bino bino seka isaka mayanja yali buroka wabyo yeyanzikira kuno omulimu isaka mayanja
yali buroka kuno kulbarono Allahu akbar Allah abantu qul jaa al haqq wa zahaqa al batil koye kirala bintu byebimu olaba eddiini yabano nayo yemu kyovola bwoli abikanya twamugamba jano neddiini ye bagituleetera buli lunaku taginona sente laba emmese zonna zaziri ezo zetwabaga nti allah jazibabuuzaako baziteeka omupaka lubaali tagula nyama tagula wadde obutiko wadde kanzu What do you mean? What do you want to know? When to passenger one number? Passenger one to laugh. Who is it? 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 Who Allah Amalobozi ukakane. Je ukame. Ekera, ekera. Seka. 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 Tulewas. Karas, yep. Check it out, Karas, Karas. Check it out. Hey, you just have to see. At Tawiru, lamp at Tori Ava. What's the problem if Fumari lamp at Tori? Pawiri olilaba fumu lyange badde mune fumu bali tuwadde nalyo olilaba ezemu bino mukese baraka idhan baganda bakwa basiraamu bino byetubikola okwongera okunyweza emitima gy'abakkiriza abantu bangi bawangadde basaala basinza allah naye bakadde baabwe balina bino abasiraamu basaala balina bino togenda kusaala essola netuuka ngaokyalina bino togenda kusimba ekisima nekituuka ngaokyalina bino omala kusiramuka bino n'obiteeka wabbali n'osaala wamma buli akyabiina yenna atya allah abifulumye oba mukadde we yabiina genda okabire mu maaso ga mukadde we wallahi omwegayirira afulumye ebintu bino omugambe bino kumala babyesigamira babisinza ibadaati zonna zetulina okukolera allah bazikolera bino babisaba babyesigamira babisuubiramu obugagga babitya babitiira ddala ngaolutalo kutyamu allah kyenabaga nti abantu singa basooka kusoma busiraamu ne babutegeera bangi tebaali siramusa kati basooka kuba na bino obusiraamu bwe bwajja ne bagaana okukkiriza okuta bino okusigaza eddiini eyo nolwekyo بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ علي خلاص متذكر الشيخ متذكر الشيخ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر